munanga tatu nakula chewaza wedde kabagende batu ku kino ngabwo manyi nti amagezi mulido gwe gukugwako atomala n'oguno nawa obwali ng'obwesigwa obuntu bulamu n'okwesigangana nti amunaye omuliro guweddemu genda oguno newa mulirwana tulabe nga tulina enkolagana tetuyina ekino genda onone ejo akasengejje wamni ewa simoolo okide nga simoolo akuwa akasengejja n'ojja osengejje simoolo akuwa omula okwegamba twali twagala nnyo enkolagana naye bannange oba kyejja kitya omulembe gwalera ate ngaera sijja kuba nenya obuwangwa n'ennono bikyusa nnyo ebintu ye twandibadde osanga tuli ku buwangwa n'ennono naye olwaleero sijja kunenya alinaanye simoolo omudinka alinaanye katula mujaluwo tamanyi wasuza otya ye ayina kufuluma nga wadde akwagala kuwa kajjambu emuzeyi pole nga mugenda naye nno baana bange ebintu bino byembalaga kati nga kino muddeeyo mulye ku bintu byaffe ebyedda bigondera ddala bulungi nnyo kwegamba gwe kennyini ogenda okwanika ng'oyanika bwanisi ate okuzzaamu kuba kusengejja ng'ofuna nsaano okiwulidde ndowooza olabye bulungi kale nno munnange tuddeyo ku bintu byaffe bino tetubisuula nnyo ate n'ebizze tetubisuula tetuganye omulembe gyammwe gya .com naye tetwerabira gye tuva olwakadde akatono nkulekedde ekigambo kimu bayibuli yekibagamba nti atamanyi gyava ne gyalaga tamanyiiyo tova ku bukeddetu beera ku ndi mugezi